Yes, Fadi TV ujimbaniliza katikano mwasi ya mutia, mwuri mutia wanange. Ina kusaba, musa subscribe ingate mwenye gende kari jimpele ka like video no comment section wedi ya waka mutila mu comment section atas gerengo jifollowinga. Subscribe watu mwenye gende kari intani sense sabati. Sabati sewa yegasi na yuku familia ya Kyabazinga ndozo mwere ingida. Ono chaina ita ugwa ya ringa ruvidwa gagi. Mukazi mukulu mukazi watu waha, Alisoni Ana. Sibirungi kusaidie omupati wabada agendo gata Kyabazinga wa Busoga ko sane jove ya mutesi munange abuza na abuza waliyo akola chi akisako kubanga alobira bana abiryo kubanga bagatibwa ngateri avayo ebanga ndo libadde liwerako atuta akabanga ngabuza buza tewali n'omu afubutu sewadde n'omu kati abafyasa kiba kitegeeza ati munaye mukazi watu ali yali mu kunyiga maziga amaziga ali mu gasimula bwe gatonya bwagasimula bwe gatonya naye nga ye sabati bwati bwakikoze agamba ne bannange ajagala nnyo famire eno abandaaga omusajja wuno taggwa sebo yakeditinzi ne yenyigawo tayagala kusigalira tayagala kusigalira nenga bambi emikolo gitambudde bulungi mukyala mukulu takoze kitakoze wonsasage yeyita mukyala mukulu gubaita Alisoni Ana takoze wade commotion wade nsasage wade ni mpoziko nga nabikola luvannyuma nenga je emikolo gitambudde bulungi omupatiri era akoze ki atadde wakadda kamalango bosanga bamanyi wanaba wajja akola ki atangira ebanga nolibadde gwanvu nnyo nga tewali avaayo ne babagatta ensonga ne zikola kinezitambula bulungi era nga Alisoni Ana ade bamuwadeka chansi ntuuza bwanaba avudde bwanaba yagadde ajja akole ki ajja abeko kyayogera anti yagamba nti mufumbo eri Kyabazinga nakati yawo nomunaye akyali yondo azali mu hotelo ye bagambye yalabiddwako mu hotelo ejinja nga ajali mukola ky'okubanga atambulira mu hotelo emu eri mu jinja omwo mwali ali mu jinjajukira bwe yava e UK yatuukira mu nnyonyo era nga gy'abadde abeera okumala ebbanga kati olwaleero kiraga nti alabiddwako mu hotelo emu ejinja kubanga eri abamu abasuze mu hotel nga gye bavudde okola ki okubanga bagenda ku mukolo gwa Kyabazinga era nga abo be bakoze ki be bamulabyeko ng'ali ku balkoni ng'ayimiridde wabweru omukazi Alisoni Ana mwali yagambye agala obukadde lusanvu bwe yeetaaga naye obadde basuubira abasingadde bamusuubira nti ajja kubaawo ku mukulu ajja kujja ataataaganye kubanga n'omupaati n'akikoze ng'amanyi osanga nti oba wanaavaayo akola ki agamba nti temubagatta nituwali n'omu avuddeyo wadde n'omu era ng'emikolo gitambudde bulungi gitambudde kiriya kugamba tiwali wadde kitaataganyisa wadde nakimu era ng'essaawa zino bateekateeka genda mu lubiri lubayita olweyigenge gye bagenda okuba nga bafunira ebyenkatika gyebagenda okuba nga akola ki asisinkana abagenyi be bonna Kyabazinga wa Busoga bambi omukolo gubadde so massive nnyo gubadde bwakabi nnyo gubadde gwa tabu gubadde gwa mutawaana nga bw'okiwulira gubadde gwa kabi bambi omugole yanyumye bulungi nnyo ate omugole alabika bulungi nnyo jukakala ati bamungira ti ne bakola ki ne bamubyula ate n'ayongera okuba nga alabika bulungi Alisoni Ana ye mwali mu jjinja ali mu hotel emu bamulabyeko ali eyo bapangapanga ki ku mukolo alemereddwa okujjawo naye sinakirabiddeyo nga Alisoni Ana tasobola kujja ku mukolo siba nti baali mukkiriza okuyingira newankubadde omupaatiri yali agadde n'akola ki najja ne poliisi be nti yali muganyiza okuyingira mu kyakyo mu munda kubanga yo mupaatiri yabadde ataddewo time amadamu ataddewo akaseera nga manyi nti oba osanga anaakola ki anajja jjukira yali aweereza dde ekibaluwa ekigaana Archbishop ono abagasse enti no takola kitageza n'abagatta kati munda nga badde amuwadde time alaba oba anaakola ki anajja ati nobamuwadde time nno ng'ewera nitakoze eki talabiseeko n'omupaatiri n'akola ki n'agamba aya basi nzikambagatte ensonga zikole ki zigwe anti tewali akola ki tewali agambayo tewali alemesa tewali alemesa tewali akola ki tewali ye mulugunya mu nsonga eno kwegamba kuno kubaddeku oba asinga bakuyisa kulabisa
Abasinga de basubira ati oboli awo osanga nakola ki anajja nabako kyakola mukyala mukulu eyita mukyala mukulu amanyikiddwa nga Alisoni Ana. Emikolo munnange gitambudde nkuba etonnye. Enkuba etonye nina tetataganyiza mikolo nankwadde kali sawa zibabadde babaze ate size sawa zibakoze eki kama gyebakozeemu ensonga zino naye nga emikolo gitambudde bulungi. Enkuba etonye ate enkuba ebise ebisinga eba ya mukisa. Enkuba ebise ebisinga eba ya mukisa naddala mikolo gino bwegiti emikolo gino egy'obwakabaka eba ya mukisa. Eba ya mukisa munnange, eba ya mukisa, kuba eba ya mukisa. Bagitafaali TV, gisubscribe atonye gene kade, abantu baba abadde baanekaane kanye ekibadde ku kyaki eyakafidulu, abantu babadde ku kkubo, ambitundu bye jinja kugamba olwaliro lonna lonna jinja kugamba mugenda kusulamu kintu kyanjawulo njukira teri kwepicha, ebaliganye, teri kwepicha. Teka mateka neche simanyi echo nache wuzza wuzza ni ngani bannayi banategera batya abepichiza na batepichiza kubanga teka okubona ko lwegulu n'olwalero teri era ni mana bakugwako nga bagudde ko bugwi bali banno abagoberedde amateeka oba ojemedde Kyabazinga oba omujemedde noona kulwegwe twabaddeyo okwepicca n'olwaleero tewali okwepicca baddamu nki okwepicca Busoga yonna jinja yonna yiganga kwegamba Basoga bonna bonna terikola ki teri kwepicca eryo etteeka bakoze ki balisiza ate bwe kirina okuba nga kibeera teri kukusanga ne bamala bakusanga oba owedde ne bamala bakusanga kaba kaweddemu akako ndozo balengera munnange omukwano gubaddewo embaga etambudde bulungi kwegamba kati sawa yagenda kubanga bafuna ebyenkatika kwegamba mu lubirirwe olweyigenge bafune ekyokulya abagenyi be abamulinze tajukira nyo kulina kuleki abasisinkane abagenyi be abakoleki abamitinge balabe ekyokuzzaako Kyabazinga munnange embaga bwetu bwegenze okugattibwa kukoze ekikuwedde ebintu bitambudde bulungi Alisoni Ana talabiseeko naye nga mwali mu jjinja ali mu hoteri mu bapangapanga ki ku mukolo talinnyeewo naye nga mu jjinja mwali information etambula yalabiddwako mu jjinja ku hoteri emu. Bagitafa Ali TV subscribe atonye gende kalinoza omugole omulengera omugole bambi alabika bulungi ate akyali muwala muto mubeye bulungi. Muy bien.